Shatta Empire. Shatta Empire kwetuli bannange nga leero tuli Gaza, abasajja bonna weebali nnyo. Yo so obuze ku batulaba omukulu. Yo kiri ki ab'e Gaza mwena, they are so many that they are mini etano Gaza mise. The one and only Fik Gaza. Soko yo kiri kitya? Nze mwendi mwana kiri kitya? So obuze ku batulaba. Kiri kitya mwana, ffe tuli baana b'e Gaza okitegeera. Bakuyita ani? Bampita Cool Boy. Wande Gaza okolawo ng'ani? Nze? Nkola ng'omuyimbi. Oli muyimbi? Soko baweemu. Baweemu. Who's the gala gala banana? Oyazole yago enumbagana. Ffe tuli b'e Gaza faaza ne bapasita tubadaaza. Alaba empale muwe ku banana. Cool Boy wali muka nnyo nnyo. Yo Gaza kiri kitya? Lwaki wasazeewo oleeta omwana mu ndongo? Abayimbi abasinga tebagala leeta abaana baabwe mu ndongo nga w'omanyi ggwe. Lwaki wasazeewo n'ogamba nti waliyo obuzibu ki omutoka omuleete? Obuzibu buliwa okumuleeta mu ndongo? Anti eby'endongo bimanyi enkokola na biki ebibeera mu ndongo byonna byonna. Kati nze ngenda mukubaganirako mutuuse wali weetaaga okubeera wali. Kitegeera. Ani gwe weepikira gwe nga Cool Boy? Gwe gamba nno ddogo kati mweno industry ne bamuleeta. Champion Gudo. Omusobola? Musobola. Gudo. Gudo musobola. Mugambe Gudo ja wamirira. Gudo nsobola. Naye nga bannaye ab'e Gaza bakambwe nnyo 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 nnyo. Gaza. Tulaba olese omuto wuno waali. Gaza erimu abayimbi nga bameka? Olinayo abayimbi abalala bonna b'osuubirayo okuleetawo? Abaniga mwe bayo abayimbi bangi nnyo. Abaniga tulina Ejematic waali ku Kido Shegera. Tulina abayimbi bangi. Tulina Kudra Boy. Kudra, soko babuuzeko Kudra. Oyo oyo alongside Dancehall Vendetta. Ne tubagamba tubatiisa. Ate nga tulina n'ebituluma ku mutima gwaffe. Ne tutasobola kwogera naye nga boom, Shatta Fire alongside Champion Kudra. Nze ndi mwana ava Kawempe boy. Ate nga mwenna gye muli eyo yonna ffe gye tuli ttaano. Nayo n'engoma yange bagiyita ffe tuli balalamu, tetuli ba bulijjo. Boom, Shatta Fire. Ndi wano n'omubi Fik Gaza, omubi jjukira yali ku top. Ennaku zino ng'ombeera nnyo ku gaadi, kiri kitya? Mwana omanyi omuntu oba ku top oba wakabi nnyo. Kati yuno wakabi, wakibi obimanyi mwana. Omuntu yenna waba ku top. Ejje, so obuze ku batulaba. Oyo oyo. Me they are representing Outer Gaza, Fik Gaza the boss. Owe, tukulaba nnyo ku side eri biki nga tomanyi nti oyimba n'okuyimba. Ku side eriwa? Eri eri ku kabira. Eri mu kibira. Anti nali mu kibira era nayo ndi muyimbi. So inayo tune biki biki? Tune weziri zigenda kujja mugenda ziwulira nga ziva mu Gaza production. Gaza ennaku zino ng'otabuse. Ntabuse nti. Banana efuse banana. Banana yokka tegibawulira bo. Zonna zonna zikuba. Ennyimba nnyingi sanyu. Waliwo bagamba kati gwe top 10. Saagala aba top 10 mwana njagala kubeera just wakabi mu depot. N'abaniga bange babe bakabi. Kitegeera. Kati bano bonna bano be bagaza security kiri. Saagala byaba top 10 bano bataano bange be banzigala. Kitegeera. Ate agamba ntambula n'ekigaali, sitambula na kigaali. Eno ganga. Ganga. Ate abaana b'e Gaza si babbi. Nenziramu owulira agamba nti abaana b'e Gaza babbi. Waliwo ebyabaddewo ku show ya Ryan ne bagamba mbu simanya biki. Oba mwabiwuliddeko ab'e Gaza? Mwenna njagala ngamba obuyaaye mwenna bwenna bwonna obuli eyo ttaano. Ffe abaana b'e Gaza tetuli babbi. Mala obuuza ku maneja w'omukulu. Maneja kiri kitya? Ndipo wabiri. Oli Fik. Represent Gaza, Fik Gaza nti yalikera era yabeerako era yalikera paka bbanga lyonna season olwo season. Owaye maneja. Show ya Ryan bagamba simanya ate biki ekyabadde kitya ku show? Waliwo ebyembeera eyabaddewo. Kati nze nali n'omuyimbi wange nga tugenze kukola. Twaliyo n'akopi Munyonyo nga tuli ku show y'Abasudani nga batuyise oyo omuyimbi akubemu nga w'omanyi. Kati ffe twali tukyali mu kkola eyo nga tugenda kujja ku show ya Ryan kuba Fik yali omugenyi omukulu okitegeera. Kati nga omanyi oluusi tutambula, Fik muntu wa mikwano, wali abatwegattako okitegeera nga baagala okubeerako ewali eki omuyimbi naye nga bo balina ebigendererwa byabwe ebirala bye tutamanyi. Naye twabamu twabazudde era teri kavuyo ke bagenda kuddamu kola ki kuba kavuyo si ffe abaakakola. Kitegeera ffe twali ku mirimu mirala ng'era batujja n'okwoga omulimu. Omuyimbi wange yafiirwa ssente nnyingi kolo kitegeera kweyo show kuba bali batwaleko deposit balance bakola ki ne Ryan era amazima akola ki akimanyi era ne John Black twabadde naye n'akitegeera buli bwali buyaaye just butwetabikamu buki. Waliyo omusajja enedda muli waliwo gundi zonna ez'okuba video butambula omusajja agamba waya bagitu. Anti ffe ebyewaya tetubimanyi nga ffe ab'e-Gaza. Kuba temwabaddewo. Tetwaliwo mu kifo, twali tutuuka butuusi wekiri Shatta Empire. Kitegeera. Yo, sooka obuuze ku batulaba. Yo, kiri kitya baganda bange, straight out of Gaza, Mako Scenario, every pana, respect family, byonna byaffe. Wekiri. Naye nga biri bitya. Tuli fit nnyo. Kuluboy. Ogambe champion good omusobola. Omusobola muki? Nze sina gwe neepikira naye tewali ansobola. Bonna bakaceere. Yenna ajja yajja. Ajja yajja. Muki mu buli kimu bikonde biki byonna wonna. Naye ng'oli solid nnyo ekibuli kino okijja wa Kuluboy. Kibuli kya Gaza. Kibuli kya Gaza. Gaza. Lwaki basajja bo bali kaali nnyo n'omuto naye ekibuli kyalina bannange. Just balina kuba ekibuli naye nga ate basinga respect. Era ojja obuuza abamu ate tuwa busho bwabwe oshegera. Kati eno embeera yabaddewo nga w'ogiraba kati waliwo pulaani ki okulaba nga ebintu bino bikoma nga omanyi kuba biba bitta brand n'ebisigadde. Ebiki ebintu ebikoma biki? Ngamba bino ebyentalotalo mu zi show biki biki abaniga ne babagattamu ate nga si bammwe. Affe tetubadde tetunakola nnyo ntalo mpozi nga bali abaagala entalo oshegera. Naye nga tetulina ntalo ze twakoze kuba tewali complain agamba mbu oba tulina gwe twakubye nga Gaza amulabako wali oshegera ne mu nfo oluusi tetwaliwo. Kati ebisagala nnyo biwa budde kubanga already tebirina makulu. Awo wennyini omukulu gw'obisana naye essaawa zino ennaku zino omumanyi bulungi Alien yavuddeyo n'agamba ssebo ku Nkwakyo Festival mwe omu ku bagenda okuyimba kiri kitya? Nfa abagenda oyimbayo ku Nkwakyo waba ayagala tujja kujja tukuberaga wanaba atulipanye. Tannakutuukilirako kugamba nti ki? Atannakujja naye wanaaba azze tugenda vaawo tumuvimbiseemu. Gwe tokirinaako obuzibu genda muyimbirako? Sirina muno, nze ndi mukubi wa raga oshegera, siri mukubaganyi. Oli mukubi wa raga? Kitegeera bannange. Abasajja b'e Gaza we bali wano wonna wonna tumale obabuuzaako wano waggulu abaniga bonna we bali. Yo Sampi sooka oggyeko wano wansi katono bakutukuba. Kiri kitya naye? Kiri kitya Shatta? Essaati wagizira kiki? Essaati sikyagala girabako kubanga tuli banyiivu nnyo ab'e Gaza. E Gaza nga munyirira nnyo kiri kitya? Ssente zezo manyi g'e Gaza ssente. Mwe bagenda munyirira nnyo ab'e Gaza bannaye kiki? Ab'e Gaza tunyirira kubanga okimanyi ba ghetto youth embeera ya ghetto. Sooka olaga abasajja b'e Gaza bonna bali bonna bali fresh. Bonna walaba kuva wansi paka waggulu bali bali kiriya nnyo. Yo kiri kitya? Kiri kitya champion. Tukola ngani wando boli oyambadde akagundi kiri kitya? Nze nga nze mu Gaza Nation nwaninga media za Uncle Fiki Gaza era nga tubasuubiza mwenna mwenna by next year award za YouTube tugenda kuzifuna nga ziri mu Lubiri. Osegeera YouTube, TikTok wonna Gaza mu Lubiri. Osegeera. So owaye omugaza olina entereka ekolayo kashoko nako numa nga tegunaggwako oba biki biki. Olawudde ky'olina omanya just mu maaso awo tujja bateeka mu Lubiri kuba abagaza bangi. Tujja bateeka ku Freedom City watono. Osegeera. Bwe tunakoola twalabe twadde twateeseza ne kabaka kabaka abasajja kabaka. Omu bw'ati asobola otuyamba ne Lubiri olwo omwaka ogujja inshallah. So olabisize y'ab'e Gaza. Bannange batulaba show mugiwulidde ejja next year 2024 Gaza mu Lubiri. Kuluboyi wali wano wonna abato bonna we bali bakudra we bali. Waliwo baddogo bwe ku internet nga bakuzoolera nga bagamba oyo Kuluboyi nengeza mugwako sobola omukubirawo ebbaati wali mu comment section. Abo bampi bbiri. Mpi bbiri zokka kiba kimaze okuggwa. Kiba kiwedde. Kyakabi nnyo. Yo bagamba obugambo obusembayo nga tomalira. Oyo anti nagamba yamwe dancehall dancehall vendetta man. Tell them I am a champion Kudra. We are people. I am a Kudra. Oyo oyo Kudra. Kudra wali waneno mukambwe nnyo bannange. Ali solid nnyo. Nnyo nnyo. Yo Soko bawe obugambo obugasembayo nga tumaliriza manager. Anti era kati era ffe Gaza ku ntiko, Gaza mu Lubiri ku Sate First, ate era ne Massawo tugenda Ssaabasajja Kabaka waffe, tuli basajja Abaganda, tukulidde mu Buganda, otegeera Ghetto Nation, Ghetto Youth, big up Bobi Wine mwana, kwagala nnyo muzeeyi wange, I salute you. Naye nga kyekyo tubadde wano Gaza. Awo wennyini nako mbadde njagala okuyisaawo. Waliwo omukulu, waliwo ka video akafumyawo ku TikTok ku mitimbagano, manyi tubifollowinga nnyo ebintu ebyo. Waliwo omusajja oba musawo muganda oba biki, bamuyita oba God biki, yagambye akwadde emyezi oba emeka ng'ovuddeko. Nga nvudde ku ki? Ku maapu. Muyimbi. Ani yandeeta? Tetumanyi yakuleeta. Gwe weereeta. Ky'olina omumanya, ye mwennyini ayinza okuba nga naye alina kyangatako buno obudde nga tamanyi. Okwogera. Kati ali mu butategeera bwe. Nze simumanyi naye yammanyi. Bwe kiri. Otegeera. Woyo! Woyo! Godfather abasajja tebakumanya ate gwe obamanyi kati. Omugambayo obugambo ki? Tumwagaliza birungi yonna gy'ali, ajja tulaba myaka egiddako nti tetugenda vaako. Tujja kukatwala. Tetujja kutwala ka. Mayanja family, big up on yourself. Uncle P, Dr. Chameleon, Wizo Manizo, everyone from Mayanja, big up on yourself. Rapid. Big up Gaza. Naye nga Gaza bannaye abasajja balala nnyo. Gwe Kulubo isoko je sinawa kumaliriza ssebo, okyalina okumpa, njagala osooka okubayo ku rap zo ziri endala embi, sooka obaweeyo ku rap awo Kulubo. Yo, bibaluma mbalaba bibatta, abanzanyirako nkuba kutta kutta, togeza n'osale wange, njaba kuwa ebyasi n'embooko mbooko, rap ze ndeeta ddagala za mugaso nokira endagala, kembakuwe mpaka ku malili, abampalana mbalaba mbalaba, ab'effitina mwantama mwantama, obundabako gwe dduka mbabula simanyi paasi woyo oyo. Tulemu wano Kulubo katono nnyo, tusooke tufunemu akaffe nga ffe. Kulubo, ani yakuinspiringa okutandika okwagala okuyimba? Ekyo lwaki tosamba mupiira, lwaki tokola biki, lwaki wasalawo okuyimba? Anti nalaba ebyokuyimba kyekyo. Nga kyekyo kati osuubira tusobola okutuwayo collabo ne Daddy maaso awo? Nsuubira nze sikirina buzibu. Nitwakuloba otwala ebiwaya bya Daddy ssebo, ng'oli solid nnyo Kulubo. Obitwalangamu. Sooka ogenda obimwambule owuli wali eri omulabiseemu, omugambe gwe Daddy, genda omugambe Daddy njagala collabo enkya. Niwe ozimuggyeko wali eri nga teri amugambayo. Kulubo ayagala kulabisaamu Daddy oba busungu ate abuggyewa mwana. Njagala collabo enkya. Ayagala collabo. Mwe collabo, ayagala collabo mwana. Ayagala collabo. Kiki byagamba? Njagala. Oyagala mu remix, oyagala mu collabo. Ayagala luyimba. Ayagala luyimba. Mubuuze anagiko oba taagikuwe. Ojagimpa oba tojagimpa? Mukambwe nange simanyi oba kiki. Sooka oleete ne zino siriva nkubemu. Neggwe ono Kuluboyi. Daddy omwambuliddewo. Owa isoko je ono yakolanga ani ono nga ndaba akubira nnyo ku kido. Oyo just wa Gaza. Yakuberako ku gadi wali eri. Webali nnyo. Kanyama awo. Soko balage kanyama wa Kuluboyi bannange. Mumudde ne bukanyama kanyama bamwe omusajja wali wano ali solid azikasuka. Daddy, omwana ogenda muwa collabo so tujisubire. Era muwa kikolabo jukira ale amaze nakunteeka nnyala ebiguwa byonna bitutte. Simanyi kyayagala. Oyagala collabo ssebo? Tugenda wa Renix wa Di Mario. Tugende wa Renix oba wa Di Mario? Di Mario. Di Mario. Di Mario. Kale ekya tugenda kugikola boy. Naye nga kyakabi tubadde wano Gaza bannange ku video shoot ya Nsigo era nga we mubeerayo abasajja bonna we bali. Buli kimu tuli mu Gaza mu Lubiri. Soko bayiseemu abo bonna abasajja abalaba ab'e Gaza. N'ebikyala nno weebiri toweerabira ebikyala by'e Gaza bannaye batusooke tubibuuzeeko Bagaza Princess. Owaye Gaza Princess kiri kitya? Sooka obuuze ku batulaba. Bagaza Spice nga balina ensonyi. Era tulina nsonyi. Bulijjo Gaza obeerayo n'abakazi. Yo tumanyi Gaza y'abasajja bokka. N'abakazi tubaayo. Naye nga kambye sigaza yambadde ngenda okwogera naye nga Gaza kyekimu wekiri wadde nakyagala oyisaawa. Nze kyonjogera mwe mwenna mwenna abaali eyo ffe tuli b'e Gaza. Gaza ffe tuli bakambwe tetwagala nnyo batugamba. Gaza Queen, Gaza Princess kiri kitya? Sooka obuuze ku batulaba. Banange muli mutya? Kasubira muli bulungi. Nga okubye ka dress, sooka obalaga ka dress bannange. Keeko. Fitting. Wajja otya e Gaza? Wavawo okujja e Gaza? Sorry. Nava mu kyalo okujja e Gaza. Kyalo kyawa bowereza obubaka bagenda kukulaba. Ekyalo ky'ewakiso Kakiri nava e Gaza. Nenzija e Gaza. Kati wano e Gaza gw'okolawo ngaani? Nkolawo ndi Queen Gaza. Queen aba akola ki? Ndabirira ba King Gaza. Gwalabirira Gaza wano eno. Ba Queen ne ba King ne ba Princess bonna. Bonna bonna ab'e Gaza. Queen Gaza wali wano bannange naye. Naye bana b'e Gaza nga muli balungi nnyo naffe mu ejje. Owaye. Owaye. Abaana b'e Gaza nga balungi nnyo nange mufunireyo omwana w'e Gaza. Ngende neeyagala. Nakugamba embeera y'omu ghetto ekyasinze okunyuma. Buli abeera mu ghetto alina okunyirira, alina okunyuma. Oddagala kuŋŋamba ki Queen Gaza? Oddagala kuŋŋamba. Mpozi mbadde ngenda kugamba ki? Mpozi mbadde ngenda kugamba ki? Ate kale tokibuuza nze. Queen Gaza abadde ki? Nanti kati olaba oba oyagala abaana ba Gaza. Genda mu ttiimu Zafa. Ttiimu Zafa babeerayo abaana b'e Gaza bonna banyirira. Tewaliwo nobody. Aya kyekimu bannaye. Champion Marco obadde okyalina by'ogamba wano. Sooka ogy'oyiseewo wano bannaye. Mongolia tankuba akazito. Sooka olabiseemu aha. Mongolia jangu wano eno alina obbeerawo wali Mongolia wangudda wali eri Mongolia. Wano Mongolia. Tubadde twagala kulabisaamuko katono. Labisa. Nze nga ŋŋamba yenna yenna ng'ogamba nti nno toli w'e Gaza, ng'ogamba osobola nga toli w'e Gaza, jangu. Mbadde njagala kuba sooka otunuze ku Mongolia. Ng'asobola mu ki? Mongolia kasukamu awo rapid. 1 2 1 2 1 2. Dancinga. Dancinga Mongolia. Mongolia. Mongolia stoppinga. Stoppinga kati kati mugyeyo. Tolabisa nnyo. Mongolia oyo mulaba. Kati gwagamba mbu ogyeyita. Wuuyo top security Gaza. Ajja yajja Mongolia batirimu. Kati nze kyekyo kye mbadde njagala obagamba wuuno omulala gwe jangu vendetta. Bannaye Gaza. Obadde omugamba ki oyo? Oyo kwata ku Gaza owulire. Oyo kwata ku Gaza owulire. Oli muvako n'omuyimbi wo oli azayagala kulabisaamu. Kiki oyinza omukola? Let me show you demo. Demo. Si tolina bigambo ogenda kulaga bulazi. Tugende. Tebasamuliza omusaayi. Dancinga. Dancinga. 1 2 1. 1 2 tugende. Tugende labisa labisa. Labisa cut. Tugenda kati kye bayita ab'e Gaza. Mwene nga tuli Gaza wano bannange. Gaza biralamu. Biralamu nnyo nnyo nnyo. Basajja bangi nnyo. Tugenda babuuzabuuzaamu bonna abaliwo wano e Gaza tulabe nga tukola ki. Jangu jangu muyite oyo omulaba ono. Bamuyita beach billionaire. Bamuyita youngest beach billionaire. Ate ow'e Gaza mu dipo. Ate nga mwali tojja nnyo. Tojja nnyo. Ojja nnyo ojja mpola kubanga engatto zikwata. Kubanga era ffe tukutimbirawo. Tukuba. Tebamanya ne Gaza tuli babi. Tulinamu ekisendo kyaffe era. Lwaki muli solid nnyo abantu b'e Gaza? Tuli solid lwa nsonga mwana ffe twakulira mu ghetto osegedde. Haso yali nnyingi nnyo naffe ne tugafunamu osegedde. Era nze mwana we nawulidde ebigambo muno era mbu tetulya waya kyokka mbu waya tusobola zeegulira. Ebbanga lye tumaze ffe mu ghetto Tubadde nga tukuba waya, tusinga ne bakiboosire okukuba waya. Okitegedde? Kyogamba munerezo z'olina wazibba. Nedda, tano wange tosobola kujja okubamu buwaya bubiri, omuyimbi akubye omuguwa omunene. Okitegedde? Kati ate ffe temutwogeza nnyo ku waya lwa nsonga ffe. Ffe waya. Okitegeera? Eno mu ghetto ffe tulina waya, tukuba waya. Abazole ya Gaza baweereza obubaka. Abazole ya Gaza. Nsese busesi lwa nsonga mugenda kufa. Wano eno tetuli mu kuzoleya nnyo, wano wetulaga. Tano waffe tetuddayo. One love for the ghetto lwa nsonga ekigere kimu okisimbula okuva mu ghetto. Obeera osimbudde. Tano waffe yasimbula okuva mu ghetto. N'asimbula teri kuddayo. Okuddayo nga tusitula ghetto. Kubanga era ne bu foundation bulina obbeerawo nga tusitula ghetto. Fik Gaza Foundation. Okitegedde? Bangi bakutteko tano wange. Okitegeera? Era nga bangi we bali abakutteko. Kati nno mujje mpola mwana, mbamanyi abamu baagala otufiiriza lwa nsonga tuli ba mu ghetto. Ya kiyinza obba olumu tusiiwuka empisa naye tetuli babi, ate tetukolangako okwo bya kisiru ssaawa zino we tuli. Okitegeera? Tukola byalaani. Awo wennyini nnyini lwaki baba balowooza mbu ab'e Gaza muli bafujjo biki biki? Lwaki olowooza kiri bwe kityo? Ndowooza Ate nga mmwe muli bantu balala. Lwa nsonga kati gwe otubaddemu nnyo Shata, okitegeera? Otuyingiddemu n'otegeera ki kye tuli. Kye nsaba bo nabo bayingirekoko mu ground mu ghetto. Bategeere ki ekiriyo, ate batusitule n'otusitula. Kamwe kano akalala kamu Shata. Nze njagala okwebaza Shata Empire. Shata Empire na mwenna abagiraba mwana eyo. Omusajja bano mwana bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okujja eno kubanga essaawa za kaakati media oba mainstream gye muyita mainstream edda nga tebaagala kulaba mwana bambozi za ghetto mwana, tebaagala kulaba baana mbu biki bali wali bakikyoma oli ali wali. Naye kati essaawa zino oli talina kyasobola kukola ku screeninga, ku scrollinga screen ye nga talaba ku ghetto, abeerako n'alaba ebisigadde tebikyabanyumira. Lwaki tubalaga obulamu obwa ddala wano eno? Ffe tetufakinga life mwana, era big up. Awo wennyini lwaki olowooza ennaku zino ghetto yeeriko? Lwaki ghetto yeriko? Ku lw'ensonga abaana ba ghetto bennyini ffe twesitula, ffe twesitula, teri agenda tusitula. Abalala lwaki bakyali eyo? Balinze, beetuddeko, balinda ani agenda obbasitula. Ffe twesitula, kyova olaba nti ffe tuliko essaawa ya kakati nti wendaba nga nnemereddwa wano, oli ajja kujja nkwate ku mukono ngambe tuyimirire tutambule tugende. Eya Bobi Wine gye yabagera situka tutambule. Labisa Daddy. Oyo anti vendetta Uganda. Naganye okwogera luli lwakuba biri eri tebiba byakwogera. Naye kano nkaweereza Abababiloni ba Gaza bonna. Gaza ezaala emigigi emito n'ezaala n'abaliddawo be balisomako. Wabula mmwe mwenna Abababiloni nga muli eyo mu bifinga Gaza. Just know this. Omuzungu agamba ghetto youth we just make slangs naye nga tulina ekirooto. Akakagamba nakajja kwala this ghetto giant Nansana. Era mumumanyi ba ghetto youth mwenna. Big up bona Uncle Ali, mbagala nnyo mwenna. Big up Abababiloni tubagaliza bisima. Labisa uncle, kiri kitya? Okay, Shata Empire. Ffe ab'e Gaza nga wotulaba olw'ensonga otulaba tunyirira. Bwekiri Gaza muli fresh mwenna mwana. Otulaba tunyirira. Sajja wonna emipiira bakuba giri gyennyini ejja. Gaza tukola emirimu gyaffe. Emipiira bakuba ziri. Ffe ab'e Gaza tukola emirimu gyaffe. Kati ffe ab'e Gaza tukola emirimu gyaffe. Tukuba emipiira egy'ekibi. Sente zino muzijjawo. Aha, tukola emirimu gino wammanga. Abantu abasinga tulina bubotiki bwaffe, abamu tulina obuduuka bwaffe, bizinesi ez'enjawulo. Gaza tukwatiriddeko nnyo. Osobola nga tolinamu ssente zongera mu bizinesi. Naye Gaza abikola ekyogamba. Abikolera ddala. Tolinamu ssente nojja n'omugamba champion tulinamu ssente Gaza n'akuwaayo 1,000,000 genda oyongere mu bizinesi. Wekiri Shata. Kyenyongera okugamba abali eyo mwenna mwenna, subscribinga kona mu bukonyi Shata Empire Gaza kona mu bukonyi. Akwata ku Shata oba okutte ku Gaza. Kyobola ffe waya kaddemu akakola atya? Akwata ku Shata. Akwata ku Shata oba okutte ku Gaza. Era tujongerayo by on risk. Mulabe yitawo. N'ekirala kankuwe kano. Ffe tuli ba champion. Omwana oyo gw'olaba twamuleeta. Wenjagala okuddako oyo. Agenda kukuba omuntu. Yenna amweretako. Alosooka omuyitamu wano. Kiri kitya anko? Ndi fit biri bitya. Kiriya nnyo. Kale nga wenagamba Shata Empire Uganda kuziri video zaffe ze twasemba okukola. Nagamba kalinga kuba wambuza ku magye gaffe. Negamba ffe abawali eni amagye agamu wage Gaza kuba naga yajjawa. Gaza ne mumuwa. Ne video je nakuwa nebaga tugenda mujjako ebiwaya tubivimbe kuki? Ku live. Live oba okajjukira. Bino bintu bya ddala bya reality. Kwani nane wena waddeko naye alien nja kagamba mu part 4 oba 2 oba 5. Kayiseewo kati. Kuba tulabe no wayo gira. Omukulu yabadde agikuba. Leka naawe. Alien waddamu omulaba nga alina waya bbiri nga zifaanagana. Abadde alina waya zaakuba nga ziri bbiri nga nnene bbiri. Emu twagimuggyeko. Si mu bubi kuba ebadde yaffe ey'e Gaza twali twagimwazikamu. Naye twagikoze ki? Ne gye yasigazza nayo yaffe. Waba wakana nti si yaffe aveeyo agambe nti si ki? Kuba eno yabadde agirina ne tugimuggyako. Ne Gaza nga mwasensere nnyo Fangoni eno kati buli muntu avaayo ayagala kujja wa Gaza. Nalabye nga ne Nigeria naye ali wammwe buli amu avaayo eri ajja wano. Oli nagamba mudaawa ge mazima. Naye yajja mu ghetto n'afiitingamu olw'ebigambo by'omanyi ayogera nnyo kiki yegeziwaza naye nga mudaawa okitegeera paka teno waya obadde ogimanyi. Njibadde njira n'omukulu wannaye. Waddamu omulaba nayo nga zifaanagana. Otegeera eno kamu kamu. Abatulaba waya y'omukulu abasajja b'e Gaza yiino be bagirina wannaye. Yagikubye bino bintu bya ddala nga bwe nagamba. Ekirala ale ntasobola. Anataviye gyabaddeko n'agamba omuyimbi wange. Amuwadde ki? Awo wennyini nga njagala mulaba amuwadde ki? Bwamweripako Fiki teripa kwani? Alien alina we yatuulanga nga olaba entebe eno nga Fiki yamutegerera nga Alien kati malayo Alien jangu oba kwata omulala kwatayo ekyebiri. Fiki tabangako waliwo yagambye abawadde chance amuwadde chance. Yamazima agamanyi Shata kuba ne batabani be yabagamba ffe tebogera kwani ku Fiki Gaza kuba yakimanyi eno mu ghetto. Kati Alien kankugambe kano kankayiseewo kuba nyinza obutaddamu kukola ki tomanya. Alien nawe namusanze eggulo. Otegeera bino bya reality. Mamirira nayita Eje namugamba Eje sooka ojje wano. Fiki si mu bubi tebayise mu bubi. Nebogeramu otegeera. Nga n'omugaza waali. Nga ne Gaza waali ffe yatutomedde. Ffe abamutomedde twadde mu byaffe nakola ki? Naza Eje ebbali ne Fiki. Naye nzija ne muga omuyimbi wange sole ki? Otegeera. Nambuuza gwe okola ng'ani? Nemugamba nze nkola nga manager w'e Gaza. Sirina ssente naye omusajja yampa obuyinza si mu bubi. Otegeera. Weyambuuziza gwe okola ng'ani? Nemuga nkola nga manager Juliyo. Ow'e Gaza. Okoga bibi bwange omugamba ki? Okitegeera. Nangamba gisale nemuga toginsaza oginsaza ku ki? Babadde boogera yabadde amugamba ki? Yabadde amugamba ki omuyimbi? Yazze nga mubongako nga omanyi kuba ali mu kutya Fiki ng'obuze kiki okitegeera. Nemugamba omuyimbi wange obiki by'omugamba okitegeera. Nangamba bya ddala oba osaaga nemugamba bya ddala kyoyagala kikyogamba ngali ne bakerementi ba Juliyo ne Juliyo nemusako nemugamba nze Juliyo wa ddala nze namba emu oli namba yoba mmeka simanyi. Nangamba teweewa bitiibwa nemugamba sewa bitiibwa naye nze ndi ghetto youth Shata kuliddawo ku mwala container village okitegeera bamuda wansi obimanyi bintu bya ddala wayo ogirabye. Girabye waya bajja b'e Gaza tebalimba alaali. Naye nga Gaza bannaye yo so gye tubuze ku musajja ono. Yo kiri kitya naye? Kiri kitya bannange. Tuli fit nnyo. Kwe tuli Shata. Tuli ku ki wano kyekigenda mu maaso? Just Gaza ekuŋŋaanamu bukuŋŋaana tewali kyamaanyi kiriwo lwakuba Gaza yo babunaku. Lwakuba leero just abantu abaliwo batini nnyo naye nga Gaza bano batini abaliwo leero batini nnyo. Gaza eba ne costa namba. Yebatambuza costa namba n'embaati nga nnya era embaati ozaawo waliwo eyo n'endala ziri wali wabweru. Gaza bannange tuli wano abasajja bonna weebali emigwa bagikubye edda bali fresh. Gaza teri gwoyisaamu maaso mbw ate ki? Yo Eje kiri kitya? Nkiri Shata. Kiri kya ttaano. Tuli fit nnyo mwana, sooka obuuze ku batulaba. Omusajja ono mumulabika mumulaba nnyo naye nga temumanyi yaani. Fesi mugiraba abeera nnyo ku basajja biki naye kati leero kasooka ababuulire. Sooka oyanjulire abatulaba. Yeah. Nze bampita Ejematic, original names. Otalipanda Gaza, Kibira. Owa, tukulaba obeera nnyo n'abayimbi bano ba Alien, ba Fik Gaza. Abayimbi bano bakolera ki? Lwaki obeera nnyo n'abayimbi bano? Naddala ab'omu ghetto bano. Okusookera ddala mbeera nnyo n'abayimbi b'omu ghetto kubanga nze ndi ghetto youth. Nzaaliddwa mu ghetto, mwenkulidde, mwensomedde, mwenfunidde byenkola. Ekirala Gaza ye nabeera naye kuva dda nga tanatandika na kuyimba. Kati oli naye Gaza kyali wange era abayimbi abamu abo be mundabye nabo nayitira mu ye oluusi okubatuukako bali naye nga abayimbi abo omukwano tugufuna ku bintu ebimu bye tuba tusharinga. Ayinza okuba nga alina ekintu kyenjagala tufuna engeri gye tuconnectingamu oba naafuna ekyange kyenkola ki ye kyayagala. Abayimbi bano bali batya? Embeera zaabwe zibagala abayimbi si bangu bakukolagana nabo, naddala omuyimbi ng'ali ku ttoopu. Bw'omaintaininga tokulaba nga musigalawo nga tewabaddewo obukuubagano bwonna wakati wo nabo, kuba nabo obimanyi. Abayimbi bo balina ezzoleyo ebyaddala. Nange ndi muyimbi naye abayimbi balina ezzoleyo, naye ky'oba olina okukola tozoleya, tolumbagana. Otamuzoleya waba ategeera takuzoleya, naye mubaamu era mulimu abamazoleyo akuzoleya wadde tomuzoleyezza. Kati ng'oyo omuwa. Katusubireyo ddi akayimba kuba kati oli musajja muyimbi tukitegedde, tusubireyo ddi katuniko oba nabiki nabiki? Sooka obabuulire abasajja. Akayimba kagenda kujja mu bbanga ttono nnyo eritagenda naweza wiiki. Mujja kuba mukalaba nga kavudde Outer Gaza Production ku YouTube, byonna nja kuba mbibagamba medias zonna. Mujja kukomawo neyanjule bulungi nga owegaza omuyimbi. Naye nga tubadde wano Ejematic n'abasajja b'e Gaza bonna bonna. Kyekimu bannange wali kubeerako Shatta Empire teri atugambayo. Wuyo yaziwanise dda era kyagala okuyisaawo. Isaawo tumalirize. Isaawo tumalirize. Wadde gyeyo. Gize. Tugenda kufuna engeri gye tukakwata. Kwatira.